kugamba nti amaduka wano masekati g'ekibuga Kampala agasinga gonna maggale era ebizimbe bye tuyiseeko okuviddala ewa Kiseka n'okujja wano ku mini price we tukuweereza mu kadde kano amaduka gonna maggale era mu kifo kino kyennyini nnyini tax costa ezibadde zisomba abasubuzi okubatwala ku kisawe kya Mefuga Ekololo okusisinkana omukulembeze w'eggwanga we zibadde zisimbye era abasubuzi bangi nnyo balinnye costa ezo okuba nti bagenda Ekololo okusisinkana omukulembeze w'eggwanga abasubuzi bangi nnyo mu kadde kano batudde butuuzi wansi era bwobanga wetegereza bulungi nnyo osobola okulaba abasubuzi bagaddewo amaduuka naye ate batudde balindirira eddoboozi erinaava ew'omukulembeze w'eggwanga jjukira nti gye buvuddeko omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Tibuhaburu wa Museveni bwe yasisinkana abakulembeze b'abasubuzi yeeyama nti ng'ennaku z'omwezi musanvu agenda kubanga atuula n'abasubuzi bonna okwetoloola eggwanga ababuulire wa wayimiridde ku nsonga y'omusolo ogwa IFRIZ kale abasubuzi olunaku olwaleero bakedde kuba nti ate beeyuna ekisaawe ky'Ekololo okusisinkana omukulembeze w'eggwanga okulaba oba anaabaddiramu ku nsonga ze beemulugunyako ez'emisolo egisusse wabaddewooko abamu ku basuubuzi abavudde mu ggwanga erya Burundi be tusanze wali ewa Kiseka bategeeza nti babadde bazze kusuubula wabula ate embeera gye basanze wano mu kibuga Kampala n'etabasobozesa era bali awo bakonkomadde n'ebimotoka byabwe mu kadde kano njagala twegate kw'omu ku musajja abadde akulembeddemu okutikka abasuubuzi okubatwala ku kisaawe kya Mefuga Ekololo otubuulireko otise kosta nga mmeka era obujjumbize bw'abasuubuzi bubadde butya amanya gange esema ngeni Muhammad tukedde waneno ku street ewafu wano gye tukolera sibadde saa 12 nedadikaana ne tutandika kutika kosta emabega awo omukulembeze w'eggwanga yalagira n'agamba enaku z'omwezi musanvu agenda azika nabo abasuubuzi abagambe ekisalawo ku musolo ogwatugasa wiiki namba kosta zino tutandise sitiika waneno sibadde saa 12 nedadikaana Jisa kawera saa mukaga nga twakatika kosta 32. Abasubuzi kuluno bewaddeyo nnyo okugenda kutuukirira okutuukirira omukulembeze w'eggwanga gyali balabe omukulembeze w'eggwanga kyeki olwaleero kyayogerako songa ki gyayogerako ku guno musolo ani atadde sente mu kosta zino sino kosta sineno abasubuzi betaddemu sente ngabo nga chairman akulembera abasubuzi yataddemu sente era buli kosta ebadde esimbuka wano ebadde esimbuka n'emitwalo 20 gya sente okuva wano nakutwala bana batuuse Ekololo n'okubaza waneno ku maduuka gaabwe ku street kuna bugabo ewafe wanooka kuna bugabo tutiise kosta 32 kwewa ku mini price batiise kosta 20 eyo kwirya mu street kwegamba abasubuzi bakijumbidde nnyo ekitegeezera ddala mbu abasuubuzi embeera gyebagendeddemu mbi nnyo era asaba nnyo omukulembeze w'eggwanga babeerere wa kisa nnyo okirise esaba yaabwe tweyanziza tweyanzeege wabula newankubadde agamu ku maduuka gabadde maggale njagala okutegeeza nti waliwooko abamu ku basuubuzi abaguddewo era oba wetegereza egimu ku miryango egiyingira ebizimbe ebimu migule wabula ate munda abasuubuzi tebaliimu kale embeera tugirondodde era nga tujja kubanga tugikutuusaako mawulire gaffe ag'essaawa emu gambuuze ne ku ssaawa 4 ez'ekiro biki ebinaava Ekololo ku kisaawe kya Mefuga omukulembeze w'eggwanga gy'agenze okusisinkanira abasuubuzi byonna tujja kubanga tubikutuusaako ttiimu yaffe yatuuseeyo dda nze Ronald Kitanda Ivan Mbadi abadde ku kamera tusinzidde wano masekati g'ekibuga Kampala awangale nnyo Ssaabasajja Kabaka kale webale nnyo Ronald Kitanda akutegeezezza nti